Mu nnongoosereza eyisiddwa Palamenti, abakozi bakkiriziddwa okufuna ku nsimbi zaabwe. Singa atereka mu kittavu kinaweza emyaka 45, asobola okufuna ebitundu 2 ku nsimbi ze eziri mu kittavu kino. N'abo abaterese mu kittavu kino okumala emyaka 10 bakkiriziddwa okufuna ku nsimbi zaabwe singa wabaawo embeera y'obulwadde oba ne baba tebanaweza myaka 45 baddembe okufuna ebitundu 2 ku buli 10 ku nsimbi zino. So both wabanga tunaba kuweza emyaka 45 nga sente zo oteseewo nga okusooka emyaka 10 nawe osobola okufuna sente zo naye nga ofuna not more than 20%. Engingo gye batunulira yali ya okugamba nti sente ezo baba mwaziterekka nga zizo za bukadde kati ne bw'oba owezeza emyaka 45 tozijjayo zirina okubeerayo paka lw'oweza 5-5. Omusolo gavumenti gwe yali yagala okuteeka ku kittavu ky'abakozi nga bajjeeyo sente oluvannyuma lw'okuweza emyaka egirambikiddwa Palamenti egugobye. Ennongoosereza gavumenti gye yali eyanjudde mu tteeka lino ekkiriza okwewola mu kittavu kino nga ne bwe baba tebayise mu kussaayo misingo Palamenti naye egigaanye n'ekisigala nga bwe kibadde mu tteeka lino nga gavumenti bweba yaakwewola erina okuyita mu makubo agalambikiddwa obulungi okuli n'okussaayo emisingo mu kittavu. So we do not want to have a clause, a provision which opens up the money for NSSF to the country where they will borrow money directly, the very way we borrow from African Development Bank. Obuyinza obuddukanya n'okulabira ekittavu kino buteereddwa mu minisitule bbiri okuli ey'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga ne minisitule y'ekikula ky'abantu. Gavumenti yali eyanjudde ennongoosereza nti obuyinza bw'okuddukanya ekittavu kino bubeere mu minisitule y'ebyensimbi ababaka kye basimbira ekkuuli. Dr. Samuel Omoche, omu ku babaka abakiikirira abakozi mu Palamenti, agambye nti emirimu gya buli minisitule ku zino ebbiri ey'ebyensimbi n'ekikula ky'abantu girambikiddwa bulungi mu nnongoosereza ez'ebbaga eziyisiddwa olwaleero. Social Security, ebiryanda wa minisitule y'ebba ekibala n'ensonga ya finance. So tusazeo netuletawo sotovu okola nti bakalere wamu tulabe nti ngafa bakozi tuganyurwamu kulaba nti both the ministries zibanga zisupervisinga ekitongole kino. Ebibonerezo eri abakozesa abatetekerayo bakozi babwe ensimbi mu kittavu kino nabyo bimyumyuddwa ng'omukozesa ayinza n'okusibwa singa agaana okusaayo ensimbi z'omukozi mu kittavu kino. Mulimu etteeka eryo erisobola okukwata ekitongole ekyo n'okubasasuza sente ezo ate ne bazibasasuza nga baziteesemu na interest. Omuwendo gw'abakozi kampuni oba omukozesa gw'abadde atandikirako okuwandiisa abakozi mu kittavu ky'abakozi nagwo gukyusiddwa okuva ku 5 nga bwe kibadde nga kati omukozesa oba kampuni ne bw'aba alina omukozi omu yekka kimukakatako okumuwandiisa mu kittavu kya NSSF. Dr. Omoche agambye nti ennongoosereza eziyisiddwa mu bbago lino zigenda kuganyula nnyo abakozi ababonyeebonye ennyo mu tteeka ekadde abamu ne batuuka n'okufa nga tebaganyuddwa mu nsimbi zaabwe. Twagala nti omuntu afune sente ze akozese bulungi then watuuka ku time okufuna ezisigaddeyo nga zino zimuyambi. Obedi Lutale ne Rachel Nakasi bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.